Ensangi zino ebifaananyi ebiraga nga bannabyabufuzi bakuba enkungaana awatali yadde kufa ku biragiro bya kwerinda kirwadde ki COVID-19 bifuuse baana baliwo. Okusinziira ku batwala ebyokwerinda, kino kiraga nti bannansi batandise okwesuulirayo ogwannaggamba ku kirwadde kino. Obunyiikivu abantu be baali balina obulwadde buno nga bwakatandika bugenze buddirira. Ate okusingira ddala ku weekend wano, w'otambula ku weekend olabira ddala nga buli omu yeesuuliridde ogwannaggamba, tebambala bukookolo, babeera ng'abali ku holiday, tewali tonsemberera. N'obudomola bwe bateeka ku maduuka supermarket nawo osanga bujjudde amazzi, nga ne sabbuuni tebamukozesa, bayitawo buyisi ne bagenda. Kati bano bagamba nti tebagenda kuzinga mikono nga bannayuganda beesula mmatigga g'okkwatibwa ekirwadde sinakindi n'okufa. Mu wiiki emu yokka abantu abawera 200 be bakakasiddwa okuba nga bakwatiddwa ekimbe kino. Tuyinza okutandika ate okwongera amaanyi mu nkola yaffe ey'okuwanirira enteekateeka za Minister of Health mu kulwanyisa okusaasaanyizibwa kw'ekirwadde kino. Mu ngeri y'emu, Minisita w'ebyentambula Jeno Katumba Wamala naye agamba nti engeri bannayuganda gye beeyisaamu eyinza okubakaka okuddamu okumyumyula ku muggalo. Ono asinze kulabula baddukanya mmotoka ez'olukale bagamba nti tebakyagoberera biragiro ebyassibwawo Minisitule y'ebyobulamu ku kwerinda ekirwadde kino nga basaabaza abantu. Gavumenti ejja kuba terina kyesigaza kukola okuggyako okuddayo mu muggalo naddala okwa public transport okusobola okukendeeza ku mikutu egitambuza obulwadde. N'olwekyo zenakulumiriza abantu naddala abakozesa public transport n'abo abagikolamu tugoberera amateeka agatuweebwa. Buli abantu badde beekwasa mask, gavumenti mask yazigabye, nga tugoberera amateeka agatuweereddwa. Tekikwetaagisa kusooka kulaba musirikale wa poliisi yokweyambale mask, kubanga fenna abatambula tuli bantu bakulu. Ebintu bye batugamba tubiraba, obulwadde tubulaba kye bukoze mu nsi endala n'awala. Ekibuga bagambye butuuse ate nga butambula ku sipiidi. Yadde nga guli gutyo, baaba ekitongole ky'amakomera bagamba nti okuddiriza ku muggalo kiyambye nnyo okukendeeza ku mujjuzo mu makomera kubanga kati kkooti z'amateeka zikwajja. Kkooti enkulu zitambula mu Arua, Tororo, Mbarara, Mbale ne Kabale. Era ekyo kituyambyeko nnyo kuba nti n'ennamba y'abasibe ekendedde kuva ku basibe 62,000 kati tuli ku basibe 60,000. Era tuyinde suubi nti amakooti amalala bwe ganaaba nga gatambula bwe gatyo, era ennamba egenda kuddayo nga wali we twatandikira ng'ekirwadde kino tekinaba kujja. Uganda kati ebala abantu 15 abakwatiddwa ekirwadde kino nga 1,102 ku bano bajjanjabiddwa ne bawona, ate 13 be zaabwe ne zivuunikibwa.